Charles Nwendi ndi nomu kubakulu abakungu abakulembera ensonga za drama wano mu Uganda nokubanga kulembera movie industry yafe omukulu Sambagenda okuva mu the Ebonies abanji kwemanyinga doctor jebale ko mwamikafa kale sebona jebale ujuta jende ndi bulungi dala kulabola bika bulungi ne yanziza ili mchitambula bulungi bichitambula bulungi dala ngama ba Ebonies chambula bulungi dala era mu theater la Bonita mwe kuone yo bwe konyi chiliyo chika love triangle agabe oluva dogere love triangle eh mwe ngaba Ebonies church basikirizo ku joininga Miss Kaveno ni maga mteka maka sente it's the cause omulama gwayo okubanti okwa abachala obuvumu abachala abalina abanene kwa katonda beya wunga beya yongera okwa obuvumu nabo okubanti basobola okweyogerako nokuyimirira mbantu atera nokubatunulya nti bachala balungi era basobola okwegombebwa and so on. That was one thing. Kugamba kubawo obuvumu obwo. So twakira banga kirina omulamwa. Abachala basinga batandise okulya abulagala okwesiriminga basobola okubeera appreciated in society. Naye kakati bano kiwadde that empowerment abachala obuvumu confidence di itu sobola nafo okubeera mu society abantu ne batu appreciate nga bwetutu. So no Rachel bwe twakira banga kirina omulamwa. Nitugamba nti why not katukolagane nabo mu one another. Mwami Sambagenda ensonga ya Miss Kavito gitegede ne koze nga aba Ebonies esawa zino bako chongamba ekyenjawulo ekiri mu Ebonies omulabi wange omulungi kiyandagadde okumanya ekyenjawulo ekiri ekitrending esawa zino ekitrending ye love triangle enya tulese omuzanyo tuzanye emizanyo mingi naye ate guno gwanjawulo okusinga ku mizanyo emirala gyonna twali tuzanye guno gusukulumyeko gukwata ku bintu ku mbeera zaffe zobulamu omanyi tukwata ku bintu ebiba biruma mu society wekibanga leero waliwo twagenda ne tufuna kitta bantu ne tukikwatako obwamalaya bwali bususe nate ne tubukwatako naye kati ennaku zino amawulire tewali mawulire gafuluma nga tewali muntu maka omwami yakutte mukyala we nga omwami yatemyeko mukyala w'omutwe oba mukyala yatemyeko kugamba family affairs ziri affected so much ennaku zino n'ebintu bingi nnyo twagala okuleeta okutubijjayo ne tubiraga society nti society kino kitulya tulina namujingo ono atulya naye ate tumusolvinga bwe tuti so omulamwa gwaffe mu love triangle enya gutambulira mu ngeri eyo naye nga tuteddemu tulina emisaayi emito tulina tekinologiya mulungi nnyo kwegamba n'ebyewunyisa bingi nnyo ate n'ebisanyusa ate nga tuyigiriza yes mwami Sambagenda nyinategenda ekyo kino kyanjawulo nga gwe omuzadde taata akuza abantu ab'enjawulo abaana baffe bali bweru babonabona abasinga okubeera chane no kwetuli bali Dubai babonabona sabo bampeere akagambo kamu akabagumya basigalenga batambulira ku mulamu okufunonya sente njagala okutegeeza abantu bannange ayino wano obuzibu bungi nnyo unemployment and so on tulina obuzibu bungi nnyo naye ntambuddeko ndabye obuzibu abaana out there be balina bungi nnyo si kyangu kubona abonera bweru bonaabonera wano bwolina muganda wo ayinza okuwaayo ku kagaati ayinza okusaasirayoko nayokako okusinga okugenda mu nsi ziri ez'abawalabu ne bayoka ne bakutulugunya n'obonaabona n'ovaayo ng'okiviira mu kibokisi nga tolina kyofunyeeyo n'abantu bo bonna bonna tebalina kye bafunyeeyo so I'm really discouraging this okujjako nga organization erina follow up government gyetunuuliddemu nti omwana ateereddwa ku mulimu bwe guti it is the follow up problem eriwo abaana bamala gagenda tebamala gagenda bagende ne organization egenda okufollowing up emanye nti omwana tumutaddemu gyo periodically bamucheekingako
covetous ladies. Ni kugamba ne ba connecting and family ye and so on. That if that is not there, please tebagenda nze mbadde yonda byokuona bono kuli eliye bweru. Wachiri bona abonera waneke wuwo. Mukama ja kuyamba lorumu. Wachiri ja kudda mchalo. Olime. Nengo bulamu webuli.